Jela liko jetu sake ngalo mkwano, ze Nalongo Anita, the teacher. Nilido nkome oto ngeleo kusuma, tongeleo klasi ya fenga bulijo. Guba nga gwe mlundi go kusoso kubela kuchaneno, kusabu nyige subscribe. Echigambe cho chiri kumukono go gwadio, wansi wa vidieno. Nawe ea nyige de chigambo subscribe. Thank you very much. Chira ganti, you're now part of the family. Atera na akade oba notification bell kakoneko obere ngotegeze bwa konti Nalongo ainayo msomo mpya omunyuvu gwalese. Nechida la video nwebanga ekunyumi dobango inacho izemu. Kusabwa jiwe chigalo oba like ne comment wansuwa video no sabola okujite kawo. Atera tuongere okuuliziganya. Omusomo gwalero guli ku bakuli. Gomchala ayagala nnyo okombebwe bakuli. Obanga omwagalwa wo anyumilwa nnyo ebyokomba ebakuli nga mukombi bino bibyo omusomo guno gugonyabo abachala nabagamba nti omwami wo wabanga anyumilwa komba nga mukombi muleka kombe ne kati lero katulabe emmere gyoyinza okulya oba ebyokulya byosobola okwetanira gw'omukyala nofuna ebakuli nga ewooma ngewunya bulungi kuba kino kijja kuyambako gwe okubanga oli confident ngoli relaxed nga toina mu insecurities zizo ngoli comfortable ngoli mukombebwa. Yes, nga tewera likirira ngoli mukunyumira bunyumira. Yes, no nyumira nga ebakuliyo ekombebwa nga toina mukwera likirira kona nti ate banange obaka sukali katya obemuwomera obachi no. So diabino oba obincorporating mu diet yo na dalagwe anyumira okombebwa oba aina omukombi. Fena tuchimanyi nti tulibanja ulo era ne mpunya. Mpunya nga bwulira nti buli omu alina kasuke akwa mubiri oba body scent oba odor. Kyekimu ne mu bakuli zino buli mukyala awunya bibye. Kyentegeeza nti mpunya za njawulo oba zirimu ebika obuwoowo obuli mu bakuli n'empooma za njawulo. Abamu bawunya bulungi ate abalala bawunya bubi. Olw'ensonga emu oba endala nga hormones bwe zikyukakyukana oba balance neba nga teriiwo bulungi n'entambula ya cycle y'omukyala oba the menstrual cycle pH oba potential of hydrogen ekyukakyukana pH eno eyina okubanga eri mu balance nayo nga toyina nnyo acid wansi mungi ate era nga toyina nnyo lunnyo lungi. Balance pH eri between 3.8 to 4.2. So omukyala alina pH eri above 4.5 obeera ojja kuwunya bubi. Fena tukimanyi nti omuntu byalya byafuuka. We are what we eat. Ne mubiri generally omuntu bw'abanga alya emmere etasaanidde mubiri gwe era obeera omulaba. So kyekimu ne nabunya. Nabunya by'ogiriisa nayo byejja okufuuka. Bw'onoogiriisa emmere egiwunyisa obulungi nga bwe tugenda okulaba era ejja gireetera okubeera ng'ewunya bulungi ate era nga niwe bagikomba ng'eri sweet ng'ebakuli ewooma ate era ng'eri fresh. So mukyala yeetegekera akazannyo ng'okikakasa nti oyinza okugwibwa ebakuli oba oyina omukombi oba onyumirwa ebakuli sooka otule okalire. Ekyokulya ekisooka kye tugenda okulaba ye yogurt. Yogurt ayambira ddala okubalansinga pH era aziyiza ne yeast infections nga zikandida ezireetera ebakuli y'okubanga ewunya akaswa kabi. Yogurt ayambira ddala flora nungi okubanga yeri wansi eyo oba the good bacteria zino zijja kumira ddala ekifo ekyo oba ebakuli yo ng'eri mu mbeera nungi oba embeera yeeyagaza. Naye omukyala funa yogurt ali plain oba natural yogurt ataliimu flavors ataliimu sugars ataliimu bino ebibala yanga ataliimu additives zona oyo ajja kukolera ddala. So osomulya enfunda eziwera oba ennaku eziwera naye nga ne kwolola osubira okugwa ebakuli tomwerabira. Ekyokulya ekyokubirize nanansi oba zitina pineapple. Gw'omukyala yagala ennyo ebyebakuli oba nga olina omukombi fuba nnyo okwettanira okulya ennanansi. Ennanansi so osobola okuzirya zo nga zo ebibala osobola ozirya mu salads osobola ozirya nga juice. So you can make juice out of the nanansi. Zino zijja kuyambira ddala okubalansinga pH nga bwe twayogedde naye nga sikololoka logenda okubeera nga bakomba nti lw'olina ozirya. No osobola ozirya enfunda eziwera oba ennaku eziwera n'obeera ng'oziteeka mu diet yo oba nga bw'oba planninga your meal plans n'obeera nga oziteeka ku mwanjo.
So zifule part of your diet, ebakuli yo efuke empomu. Ate, ngewunya na bulungi. Ekyokulya ekyokusatu, ye mint. Mint alimu ebika. Mint akadda ako, kahaba ako, kaspice ako. Bulimu ebika, nga apple mint, chocolate mint, peppermint, lemon balm, orange, oba menthol. Mint fena tuchimanyi nti aina akawoowo akalungi. Chovola banga, ne wabanga olidde ebintu nga garlic, oba ebyennyanja, ofuna mint. Ofuna mint gum, oba obukola, n'ogaya, okusobola okuwunya obulungi. Chechimu, ne kubakuli, kuba tumanyi nti enkula. Oba anatomy, eya kamwa, eya galofanagana, ni ya nabunyayo. So nabunyayo wono jiri ikirizanga, n'obeerango olya mint. Osomu nywanga juice, osomu kola juice, osomu nywera musupu, osobola okumuteka kumaza gocha, osomu fumbanga haboti, era kakasanti, ojja kuba ngo unya bulungi, ate eranga ebakuliyo, ewoma, ngeri sweet. So gwe muteke mbyokulya n'ebyokunywa, ojja kuba guaranteed nti ebakuli ewoma. Ekyokulya ekyokuna ye celery. Celery ono agwa mu family, ziye mune. Ze tutere okulaba nga zi parsley, zi cotmeal, abantu omita cotmeal, oba dania, zino, oba bino, ebyokulya, oba herbs, oba spices, birungi nyo eri ebakuliyo, okubanga ewoma, ateranga, ewunya, bulungi. Celery, nebaganda be, bobanga omulidde, mu byokulya, oba ebyokunywa, ajja kuyambira ddala okwongera amazzi mu mubiri gwo, oba obere hydrated, n'okwongera obuwoomi. So omukombi ajja kuwuliranga mu butuufu, oyinayo tuzizi, ateranga ewunya bulungi. Omubiri fenna, tukimanye nti, bwe guba dehydrated, on the other hand, nga temuli mazzi mu bulungi, omusulo gujja kubeeranga mukwafu. Nga guli concentrated, nga muka. Kino kijja kuleeta wo embeera embi oba okuwunya obubi mu bakuli n'okwongera obuwuka oba bu bacteria obw'obulabe mu bakuli yo era n'okuwunya obubi. So mwetanire omulya okusobola okuwomesa n'okuwunyisa obulungi ebakuli yo. Ekyokulya ekyokutaano ye cinnamon, kano fena tukamanyi nga ka spice oba herb. Cinnamon ono ajja kuwomesa ebakuli yo ateera n'okugiwunyisa obulungi. Bumweta nilo munywa nga kuchai. So instead of okuspicinga chai wo ne majani oba kofi, tekako cinnamon. Kozesa cinnamon. Na mwabanyu wa maza gabuguma oso tekako cinnamon. Cinnamon ali alkaline mubutondewe. Kino kijja kuyamba okusabulula oba neutralizing acidity, era pH yo oba potential hydrogen ebede mu balance. Cinnamon era ainamu properties ezita obuwuka ngabu yeasts. So tekijja kwanguyira nnyo kufuna kasukabi mbolo okuba ina infections mbwate candida no. So gwe aina omukombi obanga owoomerwa nnyo ebintu by'okukomba ebakole wetsanire lya cinnamon. Ekyokulya ekyomukaaga ze strawberries. Strawberries, blueberries, zino nazo unsufu, erigwe, aino mukombi oba awomera ebintu by'ebakuli. Zetanire okuziryanga, mumeo plans zo zitekeko kumwanjo, nawe tujja kwejusa, ojja kubanga owunya bulungi, ateranga ebakuli yo, ewomera omukombi. Nazo zina properties, eziziyiza infections, oba n'akasu akabi akanaba kaleetebwa obuwuka oba bu bacteria obuli harmful oba obuli putrefying oba obuvunza. Ekyokulya ekyomusanvu gy'emicungwa. Emicungwa oba oranges najyo mirungi nnyo. So gwe eyeetegekera okukombebwa nywamu ka juice. Osobola okunywa ka juice, ka orange juice oba n'oginuna bunonyi. Jifule mikwano jo, ojja kuwunya bulungi ateranga n'ebakuli yo ewooma. Tojja kwejusa. In fact, ebyokulya bino akamwa kajja kuba kawunya bulungi ateranga n'ebakuli ewunya bulungi temujja kyerabira nti bifaanagana mu butonde. So actually nammwe abalina problem y'akamwa nga kaba kawunya bubi, mubyetsanire nywamu ka oranges oba nuna ku micungwa, kwegamba akazannyo katambule bulungi nga towunyirira muno. Ekyokulya ekyomunaana ate fena kye tusobola okubuusa amaaso ge mazzi. Yes, amazzi bulamu, it's a fact.
Amazzi gano bw'oba oganywedde through the day nga weetegekera okukombebwa ebbakuli oba ng'olina omukombi gajja kuyambira ddala okubalansinga pH yaffe ekifo ekyo kibeere nga kiri mu mbeera nnungi n'okwozaawo oba okunyumunguzaawo. Yes, oba washing, oba rinsing, kugamba kibeere nga kitukula bulungi, nga kiwooma, nga kiwunya bulungi. Yes, so amazzi kikulu nnyo eri gwe awoomera oba anyumira ebintu by'okugwa ebbakuli. Bw'oba ofunye amazzi agabuguma, agabugumirira, lukewarm, malungi nnyo, aye naye oba ofunye nga gali ku room temperature, nago malungi. So nywamu ebigiraasi byo nga biibyo, mpola mpola, tonywa kutu. Yes, tojja kwejjusa. Ekyokulya eky'omwenda, the grapes. Grapes, nazo nsufu nnyo eri gwe ayagala okukombebwa oba alina omukombi nti zijja kuwoomesa atera n'okuwa akawoowo akalungi. Actually ne mbeera nga muli mu kisenge awo nga mwezanyiikiriza tekibagana kulyayo ku bu grapes. Yes, nabagamba nti ekisenge kyammwe tekirina kubulwamu byakulya naddala kati nga bino nga grapes n'ebyokunywa ebyangungu naye nga nabyo biri mu butonde kati nga ka oranges oba ka pineapple juice oba ka cinnamon spice tea. Ya, mujja kuwoomera ateera nga muwunya bulungi. Gwe ayagala eddagala, omwami oba omukyala, osobola okunkubira ku ssimu yange. Ebyomukisenge byonna ni General Health, eri 0-7-84-37-49 oba 0-7-56-43-12. Gwe omukyala amazzi toyina. Toyina appetite, oyina infections, zijja zivula, zidda. Namwe abalina ensonyi, nkubirako twogere oba osobola okujja for counselling. Abagala okusika niwe ziba zaakona eddagala weeriri. Enkumbi obututi, abagala okugejja. Ne oba oyagala gezaako bitundu bimu eddagala liweeriri ate liri natural. Kugamba tojja kufuna side effects. Ezo embi. Mukama atakumira mpera akukumire abankumire bamukwano.